ntibwe ojja ne bakwata eyiganga ekamuli n'ogenda mukomerero ekamuli n'olima buli lunaku naye ngaobya ettooke ate ng'eri tolina kyofunyeeyo naye aze waka n'alimulimira ku mbooko I can change people's attitudes nebati ekkomera abazungu kye baatukolera kutya kkomera mbuze ekogga nanyiniyo nagisanga luziranduulu ekitalya mmere onookiwaki There is no sex inside the prisons. So kakati, oyo bubi gondi, oyo biyabasajja, bamu gamba. Nti haa, okwela na abantu, abasajja. Lwaki government za abazungu zitwe CBA kubwezi, kutani kukuse mvumbo nena tikuwa kubwa wano. Gwenga political scientists, what impact does it have? Tiensi abazungu bebachi usenyambala. Nabagamba, homosexuality temumutegera.